ba mama bana Uganda temwe yerusoro okuba abafaganistani be baliko ne mukola mutya omuganda wa wano muna Uganda tumwaula ku mufaganistani temuchikola bambi tekijja kulabika bulungi abana Uganda mwagala nnyo abagwira olw'ensonga nti mwagala nnyo okuyita marriage nga nabo kyemuvamu labe essaawa zino abavandimwe be babafuga nti abagwira be babafuga mu nsi yammwe olw'ensonga nti when it comes to a foreigner mwenna mulowooza ku nsonga za kusanyusa biwato byammwe kyekyokka obwongo bwammwe obulotetingiraawo mwagala nnyo ebintu bya sexi mulowooza ku intermarriage nga mulowooza kuzaala baana batunula batyo oba muli babi nti omusaayi gwammwe mulina gununula nga mu intermarriage nze n'abantu abalala abayindi okuva babeera mu ggwanga lyammwe nti kati baagala kufuuka tribe mwaka bazaalamu abaana bameka kuba omuyindi asembeza muyindi mwabammwe be mugobaganya mwagwirana n'ebyana ebinyalwanda ebivandimwe ne mugwirana kati muli wa bavandimwe si be babafuga kati essaawa zino mugwirana n'abafagaani mugenda wasa abaana baabwe mugenda zaala mbaana baabwe mulowooza nsonga za kiwato kusanyusa kiwato kyokyokka temuyinaawo kirala kye mulowooza kisukkirira ku ekyo omuntu awalampa ennyonyi etambula n'agibuukira n'agiwalampa nga mu firimu oyinza otya omwesunga gw'omanyi lwaki avudde gy'avudde gye n'obeeraawo nga olowooza kimu watya watuuka ewammwe n'asiima ettaka lyo n'agamba kambeere wano watya bwe batuuka ne babakolonayizinga ne basalawo ne bawamba ensi yammwe mumulowooza nsonga zakiwato nsonga zakiwato ze zokka temuyinaawo kirala kye mulowooza kisukka ku ekyo kyemuba mulaba bavandimwe bakyabafuga nnyo lwa nsonga mukyagwirana n'ebikyala byabwe biwala byabwe mukyagwirana nabyo obudde bwe mumala nga mwetegereza amabina ga biwala byabwe mwetegereza figa za biwala byabwe mulowooza bba wasaba bawala baabwe ng'eno bakitaabwe amataka batwala ng'eno bakitaabwe eno babafuga babakulembera batwala bifo by'amaanyi mu ggwanga ate buli batwala ebifo by'amaanyi basembeza baabwe so mwetereze mulekeraawo okugwirana na buli kimu kyemusanze mulekeraawo okugwirana n'ensonga z'ekiwato kiwato mukisanyusiza myaka ku myaka myezi ku myezi mufunyeemu ki kujjako abaana be mutasobola kulabirira abaana bammwe bali eno bagwirana n'abawarabu n'osanga omwana myaka 14 ali ku kyeyo akolayo ki